Abami abalala be bagamba olusa batamalako muli selfish. Gwe kyofa kumaliriza kazannyo ogweri onyumirwa n'olowooza nti byonna byonna biwedde. Mukyala wo ng'amazimu maze naye ebbanga muwulirize. Experience ng'angako ssanyu lya bufumbo. Okuzaala tukiddamu, okuzaala abaana abangi, n'oba kunkumulamu ne baba balongo, siri essanyu ly'omukazi mu bufumbo. Kituufu nnyo kikumi ku kinnaakyo. Kubanga okuzaala kwetaaga ggi na nkwaso ne bisisinkana. Naye okwo Papi ni kye yavudde agamba. Oh God, I'm even worried.